katindo n'efumbiro tewenkanankana nalyo wabazaamu emirundi mingi era nalaba nga katindo okwo omwoyo omutukuvu ye gyali gyakolera emirimu gye lwaki ng'ayamba abantu okugezaako obbasomosa akatindo ako naye era newankubadde nga waali ng'agezaako okubayamba nalaba nga abantu mitwalo n'emitwalo oba nkugambe nkya billions and billions mu sekendi nga bayiikayo mu bunnya buli nga bayiika okuva katindo nga tebasobola kayitako olw'ensonga zenjo okugamba ezimu kuzaabalemesanga nga wadde omwoyo omutukuvu agezaako okubayamba naye nga bayiikayo okuva ku bwana obuwere n'obuyonka n'obukulu paka ku bakadde abasembayo era okuva ku kigambo Yesu kye yaŋŋamba nga tutuuse mu maaso ga kitaffe n'aŋŋamba ati aida oyo ye kitaffe teyaddamu kwogera nange ekigambo kyonna okutuusa we twasomoka olutindo luno okutuusa wonna we twayimirira awo wonna nga tayogedde nange ekigambo kyonna ne tutunuulira ebigenda mu maaso ku lutindo naye nga bikaabya amazika abantu nga bagwayo mu bibinja ekyewuunyisa olabanga buno obutuli bw'ensolosozi oba obw'obuwuka bwe busima waliwo kwegamba nga buli katuli kafulumamu enkumi n'enkumi z'abantu abalala bafulumira mu butuli waliwo obukuba obutini waliwo abava mu makubo amanene waliwo abafubutukira mu binnya nga buli kantu kafulumamu abaako nga bayingirawo bibinja na bibinja katugambe mu sekendi emu owino neeyingirawo neeyiikayo nakasero nga bw'oyinza kugereza ku butale ng'obwo obunene naye tebereza groups ng'ezo ng'akatale kalamba mu sekendi emu ne bayingirawo bonna ate era ne bayiikayo mu geyeena kwegamba ng'entisa nnene nnyo abantu naddala abataalokokako n'akatini bo tewali kubuuza tewali kuddamu olutuukawo kuyiikirawo kubanga buli muntu wano ku nsi yaweebwa chansi okukolerera ekifo kye gy'aliraga kati era ogwo omusango nakiraba nti gwasalibwa dda kati mu kiseera kino mu ggulu teri kusala musango gwonna teri kubuuza kibuuzo kyonna teri kusemberera katonda kintu kyonna naye buli muntu bw'ova wano ku nsi otuukira eyo gy'oteekwera kutuuka ate biri mu oda nti naawe ova eno ku nsi ng'omanyi w'oteekwa okulaga teri kibuuzo naawe otuuka ali ng'omanyi gwasalibwa dda kyawandiikibwa nti akkiriza teguli musinga ate akkiriza gumaze okumusinga ekyo kyo otuuka wali ng'okimanyi kiri kwegamba kiri automatiki teri kusala musango omulala ogwo gwaggwa ogw'abataalokoka kati abo bo bayiikayo bwekityo bwe kiri kati n'abaana abaalokoka nabo bayiikayo olw'ensonga zino ze ngenda obbagamba ebimu ku bibalemesa okusomoka olutindo luno bye bino ekisookera ddala nalaba nga baalokoka bali mu kanisa naye nga beetisse emigugu eminene ennyo ku mitwe gyabwe emirala ne bagisibira ku mugongo emirala ne bajambalira ng'ebisawe esafari baga naye ebinene ennyo nga bibula kubatuuka ku magulu mu mukono ogwa kkono n'ogwa ddyo bwe gutyo naye ate ng'omwoyo omutukuvu afuba nnyo ng'ayogera nabo emisana n'ekiro abayambe abatikkula emigugu gyabwe naye ne bagaana jjukira akatindo kawuzi tosobola kayitako n'egyo emigugu kitegeeza abo tebasobola kuyitawo nabo baayiikangayo n'emigugu gyabwe abalala ekyabalemesa kye kino nalaba ng'abantu balina kungulu bali so smart balabika bulungi naye munda mu bo ebitima byabwe nga byazimba nga bivundu nnyo nnyo bivundu bikunkumuka w'ebiti nga bivaako n'ebififi ebivundu ng'ebitima byagejja mu bo nga bivundu nnyo bikunkumuka munda mu bo kati abo nalaba nga tebasobola kuyitawo era nabo baagwangayo n'ebitima byabwe ebyo abalala nga balina emitima mitonotono kale nga kungulu olaba bali smart
nga gyazimba mu kitono naye nga balina ebitala ebiri sharp oba kyentegeza ebisala ennyo mu maaso nga waliyo ekitala mu mutima gwe naye n'emabega mugongo mu mutima nga mufubutukamu ekitala ekirala ne mu mbiriizi ze mu mutima nga muvaamu ekitala ekirala ne ku mukono omulala nga muvaamu ekitala nga balina ebitala bina buli sayidi nga kitegeeza nti baafumitanga buli muntu yenna mu nsi gwe baaliraanako kati abo nabo baagwangayo n'ebitala byabwe emitima abalala baali nga bantu abalindiridde Katonda naye nga tebasinza Katonda mu mwoyo n'emazima ate era nga tebategedde kiseera kya Mukama abo nabo baagwangayo abalala baali nga bali confused nnyo mu birowoozo oba nga batabuddwa nnyo olw'ebintu eby'ensi n'emitawaana egy'ensi eno n'amabanja n'okweraliikirira n'abaana n'ebintu naye ng'omwoyo omutukuvu bulijjo abagamba abayambe ne bagaana ne basalawo okweraliikirira ekyo ne kibajja mu maaso ga Katonda oba mu kubeerawo kwa Mukama ne kibongerangayo wala nnyo okutuusa bwe baazikirira n'okweraliikirira kwabwe abalala baali balema nnyo nga beegottaagota bwonna nga obulema bwesirabangako mu nsi mu mwoyo nga wano ku mubiri obalabanga abalamu naye mu nsi y'omwoyo obulema bwonna bwegottaagota obulala bumuzibe ate bukiggala kitegeeza omwoyo omutukuvu kyayogera tebakiwulira ate n'okumulaba tebamulaba abo nabo baagwangayo abalala baali abalina emitima emibi abatayagaliza ab'ettima abakyawa abatasonyiwa abalemesa abalala kugamba emitima emibi abatali batuukirivu abatanoonya Katonda abatasaba kugamba ebyo byonna n'ebirala kasankunaaye bonna tebasobola kuyitawo baagwangayo nga tebasobola kurosinga lutindo abalala baali bazitowa nnyo mu mwoyo naye ng'ate bawewuka nnyo mu mubiri kitegeeza nti ebya Mukama byali bibakaluubiriranga nnyo ku nsi naye ng'ate eby'ensi oba eby'omubiri bibanguyira kati ne babeeranga mu mwoyo bazitowa nnyo naye nga mu mubiri bawewuka naye jjukira akatindo ke bayitako kawuzi omuntu alina okukayitako nga muwewufu mu mwoyo so nga si muwewufu mu mubiri babeera bawewufu ne bazitowa mu mwoyo kati abo tebasobola kusomoka katindo kali nabo baagwangayo era abamu ku bantu be nnalaba abatono ennyo abaasobolanga okusomoka akatindo kano be bano kwegamba nalaba nga beewuunyisa kwegamba nga ne mu nsi balinga abafu nga balinga abafu mu nsi kaŋŋambe nga bafu mu mubiri naye nga balamu mu mwoyo nga balinga abaafa kwegamba amaaso amagezi omutima ebirowoozo obulamu bonna nga bakonekitinga munda mu mwoyo omutukuvu nga balinga abeebikkira mu mwoyo nga bali sensitive okuwulira buli kanyukuta buli katonyeze buli kalagiro buli kagambo kabagamba era kokka nga bekakola oba bwekityo kebakola omwoyo omutukuvu kyabagamba kyokka nga kyebakola ng'ate bafaayo nnyo okuwulira kyabagambye n'okukikola kakati abantu bali nalaba nga balinga abafu nti nga ne bw'ova eno ku sayidi n'omufumita empiso otegeera empiso n'emubulira mu nnyama nga takyuka naye nga yenna ali mu mwoyo omutukuvu ekyo nakyo kyanneewuunyisa kagamba ng'abantu bali beewaayo baaleka byonna ne beewaayo eri omwoyo omutukuvu okukolera okubakozesa ye byayagala abo nalaba nga be bayita katindo era nga basomoka wamu naye nga bw'abayamba ng'abayisaawo nalabako obwana obuto buli sayizi obufudde nga babuzaala obuvudde mu mbuto buno obuzze ne bamaama baabo nga bafudde n'akaana ke nga abadde azaala mu zzaaliro n'afa nga nabo batuuse babiri maama akulembedde n'akaana kavaako obwo obwana butambula nze nabulaba akaana nga kajja katambula emabega wa nnyina waako akato ke baakazaala we kati nga
kava kufa ne nnyina waako ng'akazaala kamugirako emabega naye nga maama tajjukira kaana n'akaana tekajjukira maama naye nga bonna balooza omwoyo omutukuvu yekka y'ayinza okubataasa yekka y'ayinza okuyisaawo era buli omu wali abeera ku lulwe ne buno obuvudde mu mbuto ne bujja ne bannyina baabwo nako kabeera kewalula lwako nga kaavula lwako ne nnyina waako nga tajjukira kaana wali bakayita kanaayo kyani buli muntu ayimirira lulwe nakanaakaana aba takajjukirayo tewali kyoyinza kujjukirayo ng'otuuseeyo ku lutindo oba ng'otuuse eri mu ggulu tewali kuba ate eyo mu ggulu wakiri walungi tewali kiyinza okunyiiza tewali kyoyinza okwejjusa tewali kyoyinza okulowoozaayo ku nsi kubanga byonna butaliimu eby'omu ggulu bye birungi naye eri ku katinda awo wo wazibu nnyo buli muntu abeera yeetisse mutwalo gwe yekka nga omwoyo omutukuvu yekka yakutaasa kati n'abantu abasinga nabalaba nga bali eno ku nsi omwoyo omutukuvu tebamufudde mukwano gwabwe kati nga basuubira okumufunako omukwano nga batuuse wali ku lutindo kyali kizibu nnyo baali tebasoboka kubanga baali tebali connected naye oyina kubeera nga wavudde naye eno kitegeeza bw'otuuka wali wabaawo amaanyi agakuvaako nga bw'olaba nti wabaawo amaanyi agakuvaako ne gakwatagana ne gali agali ku ye ne gakuyamba nga mugendera wamu naye ng'akusika akuyamba okugenda mu maaso naye bw'oba tolina ag'amaanyi oba ogwayo ekirala bw'oba towuliriza bulungi instruction zakuwa ne bw'osobyamu kamu nagamba tambula n'oyimirira oba nagamba duka kati awo tambula kati yimirira yanguwa genda mpola mpola k'osobyamu nagamba genda mpola n'ogenda nnyo ng'oli wansi teri ssuubi lyakudda kati ebiremesa abantu okusomoka bingi naye nabyo kambirekeraawo kati ekirala nga mmaze okulaba ebyo byonna Yesu yankwata ku mukono n'angamba Aida jangu ne tugenda ku lutindo okwo ne tuyimirira mu makkati gaalo n'angamba nti olabye kati ne ntunula eyo wansi mu bunnya obutakoma n'angamba nti olabye eyo y'ensi ye Sitaani era ye Geyeena abantu bange gye bagwa naye njagala oddeyo ku nsi kino kyamangu nnyo ogamba abantu bonna ku nsi nti bayambe nnyo abaana abato bazikirira kubanga nalaba obwana obuto bambi nga bugwayo mu lunnya nga bufuba ne bugezaako naye bambi nga bumaliriza nga buyiikayo lwaki kubanga nga mu bo temuli nsigo ey'ekigambo era bw'atyo n'aŋŋamba nti genda oddayo ku nsi ogamba abantu bonna ku nsi nti abaana abato bazikirira nnyo bazikirira mu sipiidi ennene eringa ey'okumyasa kyentegeeza bwe ŋŋamba abaana abato okuva ku muwere okutuuka ku baana abali e Makerere sayizi ezo be nalaba nga bayiikayo era Yesu be yaŋŋamba tuddayo ku nsi ogamba abantu bonna ku nsi ti abaana bazikirira mu sipiidi ennene eringa ey'okumyasa naye genda obagambe nti bayambe nnyo abaana abato ate bakikole mangu kubanga abaana abato bazikirira abaana abato baggwawo mu sipiidi ennene eringa ey'okumyansa kino nga kivunaanyizibwa ku buli muntu yenna ku nsi Yesu n'aŋŋamba tugenda ogambe buli muntu yenna ku nsi nti bayambenga abaana abato kubanga baggwawo ate Sitaani akoze olukwe lunene okuzikiriza abaana abato mu sipiidi ennene eringa ey'okumyansa naye genda obagambe nti abaana abato bababuulire enjiri abaana abato babatwalenga mu kkanisa abaana abato babayigirizenga okutya Mukama n'okumanya Katonda abaana bababuulirenga ekigambo abaana babaleetenga mu kkanisa babayambe kubanga bambi abamu bafuba ne bagezaako naye balemwa olw'okubanga tewali abasizaako mwoyo genda obagambe babayambe mangu genda obagambe bakikole mangu bayambe abaana abato kati ne leero mbagamba era eri buli muntu yenna ovunaanyizibwa ku kino kubanga yaŋŋamba nti buli muntu yenna ku nsi era nalaba nga ku luno
waliwo abantu abagenda nga batambula mu byalo mu bibuga mu bwalo mu nsenyi wonna naye nga ku luno nga balina bayibuli nga tebabuulira abantu bakulu naye nga banoonya abaana abato okuva ku buwere n'obuyonka n'abali emakerere nga bagenda bababuulira enjiri ddo to ddo nga Mukama agamba tigenda obagambe bayambe abaana abato kubanga bazikirira ekyo bakikole mangu ate kivunaanyizibwa ku buli muntu yenna ku nsi kakati ekyo ky'abaana abato nga nkifuddeko tweyongerayo ku lutindo nalabako ebintu bingi nnyo nesobola kunnyonnyola nnyo kati nembimalayo bingi nnyo naye osaanye weekebere oba gw'onooluyitako kubanga kawuzi olina okubeera nga owewuka mwoyo ng'ozitowa mu mubiri kitegeeza ebya Katonda nga bikwanguyira nnyo naye ng'ebyomubiri tebikwanguyira kukola era nga tobisobola awo wojja okubeera nga owewuka mwoyo ozitowe mu mubiri kubanga abazitowa mu mubiri be bayita katindo kubanga baba bawewuka mu mwoyo kati nga tuvudde katindo twatambula ng'ate tukkirira ku nsi kati nno eyo main oba ekkuba eddene eriva nga bwe twava mu ggulu ne tukkirira katindo ne tutuuka ku nsi waliwo ekkuba eddene lye bayita ekkuba ery'obulokozi eryo ye direct evira ddala ku nsi yonna n'eryoka econnectingira ddala katindo kugamba ye direct etuukira ddala mu ggulu ng'oggyeko buno obutulituli n'ebinnya na buli kamu ekireeta abaakyo abalala bano bafubutukira ddala mu direct muno naye era ne bagwa mu geyeena kati eyo direct gye bayita ekkubo ery'obulokozi mu kkubo ly'obulokozi muno mulimu ebintu bingi nnyo nnyo besobola kunnyonnyola naye ngenda kugezaako okunnyonnyolako ebimu kakati ekkubo ly'obulokozi lino abalirimu nsuubira baali bajje nga be balokole naye ekyewuunyisa mu kkubo ly'obulokozi n'abalirimu nabo bamafiya toyawula n'abali ebweru waalyo kubanga ekkubo ly'obulokozi nalyo lijjuddemu entiisa ng'ebifo ebirala bwe birimu entiisa eby'ensi mujjudde entiisa mujjudde eddalu mujjudde effujjo mujjudde obukusi mujjudde obutemu mujjudde olugambo mujjudde okulwanagana mujjudde buli kafankunaye goyinza okulowoozaako kati mulimu abantu abalanga balinga basitaani bennyini naye ng'ate bali mu kkubo lya bulokozi mulimu abassi nga balina ebisu nga bagenda bafumita abalala buli gwasanze nga mufumita ate nkubulire mu kkubo ly'obulokozi muno abantu abali suppose gye gitambuliramu baweebwa full combat naye kyewuunyisa nti tebagirina kuba baagiteekawa tewali agyambadde bambadde eyo yambadde obuziinaziina n'engoye ezaaleeya n'abalala nga bambaddeko bitundu ayambaddeko essaati gy'ayambadde empale ennyimpi gy'ayambadde ayambaddeko empanvu gy'ayambadde bali bwe batyo balalu kati era abantu bano balwanagana bokka na bokka ekirala baweebwa full combat n'ebyokulwanyisa byonna nga boolaba bajaasi era abantu bano kituufu nti bajaasi era nga n'obujaasi bwabwe si bwakulwanagana bokka na bokka naye nga balina omulabe gwe baali bateeka okulwana naye kyentegeeza waali gwe bali suppose okulwana naye ye waali ate ye ayambadde full combat ye alina ebyokulwanyisa bye byonna ate w'amaanyi nnyo era alina buli ekyetaagisa okulwana naye bano bali confused nga mulimu abali awo abatudde abalinga abatalina plan kugamba abaali baddemu ng'abantu balamu bali awo batudde butuuzi balinga bazzuntu tebategeera kyakukola tebeetegeera naye ate baaweebwa ebyambalo bambadde bireeyaleeya ebigoyegoye bali awo batudde banafu nnyo kati tebalina kye bakozeewo kati abalala mulimu abalinga ab'amaanyimaanyiko abonna be bambaddeko ku kombati eri ebitundutundu mulimu abambadde bireeya nga bambaddeko mpale na biki naye mulimu abambadde ku kombati eri gye mbagambye nga boolaba amagye ga Uganda
n'ebyokulwanyisa byonna naye bano kati omulala ayambaddeko empale oyo w'amaanyi nnyo ayambaddeko ekisaati ky'amagye oyo w'amaanyi nnyo ayina emmundu oyo gy'alina kyentegeeza buli omu ayina kamu ayina empale talina saati talina mmundu akutte katayimbwa ayina saati talina mmundu talina mpale talina ngatto akutte ekijambiya kyagenda atemesa abalala bwe batyo ayinako akakofiira naye akutta ekiso agenda atema abalala bwe bityo abalala bambaddeko ekigatto ayambaddeko ekigatto kino ekyabaweebwa ku combat oyo naye w'amaanyi oyo naye agenda akisambisa abalala ku mitwe abanafuye nga bw'abattira ddala kakati mu kkubo muno mulimu abantu ab'enjawulo mu bunafu bwabwe obw'enjawulo mulimu abaagwedde eri abalinga emirambo mulimu abali awo abakyalimu akassa nga basigaddemu keenyenya kokka nga tebalina wadde n'akaavula kwegamba nga kyetaagisaawo omuntu abayambe abasituleko distance mpola mpola nga bwe baddamu amaanyi we baliddamu nabo beeyongereyo mu maaso batambule naye ng'ekyewuunyisa ate bano abalina ku maanyi bagenda ne babalinyira ddala ne babakoona obutayimba ku mutwe ne babafumitamu ebiso mu mitima ng'ekiso kino kyakozesa nga oluti olusenda n'amukasuka eri mu lukonko kwegamba nga babattira ddala ne babakasukirayo ddala mu lukonko ne babajjerya ddala mu kkubo kati era nalaba nga waliwo ab'amaanyi bo bakabode nga bagenda bakoona abalala nga bwe babazza emabega kagamba omuntu walaba munne nga ayinga amuyitako agende mu maaso nga bwe mubeera nga mutambula nga tutambula nga 10 kati mu kifo ky'okulaba nti ono ampiseeko nange kanyanguwe ava eri buvi n'amulabirayo ekiyinza omusobola omukuba obulungi nga kimusenda kimuzzaayo emabega mayiro nga nnamba ate ye ne yeeyunga kwegamba abantu byanspitirirako kwegamba nalabayo ebyanneewunyisa nga mulimu abanafu nga bonna banafu n'abanafu naye nga nsuubira baali badde beeyambagana mu bunafu bwabwe naye n'omunafu naye asuula omunafu kwegamba obutayagaliza bujjudde muli obubi bwe sisobola kunnyonnyola bubi bujjudde mu kkubo ly'obulokozi n'obubi n'entiisa n'obussi ate ekkubo lino lijjuddemu bamalayika bangi naye abantu bano tebabalaba era tebakimanyi nti mwebali era bamalayika bano tebakola buli ayimiridde mu kasipesi kayimiridde awo babatunuulidde butunuulizi kubanga bamalayika banaakola biki mubana abantu abalalu bwe bati bo webali bubeezi okutuusa ekiseera kyabwe wekiriggwako naye abantu bano tebakimanyi era mu kkubo muno nalaba ng'omwoyo omutukuvu mwali abeeramu n'agezaako bayamba naye nno bali tebabayamba balalu balinga balalu baalaluka ne bava mu kulaluka tebawulira bakigala bamuzibe bali awo basaatuuka busaatuusi kati naye kambabuulireko bino zindikiraawo kasa mutegeddeko kyemutegedde kakati ekisookera ddala nabagambye abantu abali mu kkubo lino bajaasi temuli civilian n'omu bonna baakolebwa buli alina okubeera mu kkubo lino nga bajaasi ate ab'amaanyi ekirala bali ku front line nga balina be balwana nabo naye kyewuunyisa okubeera ku front line ng'ate abalala beebase basikatulo abalala bakubagana bokka na bokka kati olw'okuba bali confused bwe bati abalala batudde tebamanyi kyakkola kati omulabe waabwe ayingira ebiseera ebimu n'abakuba bubi nnyo n'aleka bangi emirambo mingi ng'abafudde n'abamenyesemenyese n'abakutisa ebitundu nga boolaba ejje nga liri ku lutalo n'abalala n'abawamba nga balamu n'agenda nabo kati nno ekkubo ly'obulokozi lino erudda n'erudda waalyo lyazimbibwako ekikomera ekigumu ennyo ekinene ekiwanvu ennyo ekiringa kyenkana kituuka ng'eri ku ggulu kwegamba liri seefu nnyo nga n'abantu baamu baali badde nga bali seefu nnyo singa bategeera kye bali kati ebweru w'ebikomera bino ebibiri ku sayidi ne sayidi nga boolaba ekkubo erizimbeko ku sayidi waliyo eggye erya sitaani ddene ery'amaanyi
ne ku side endala waliwo eggye lya Ssaani eddene ery'amaanyi n'abagamba eddyo lyeteefuteefu nnyo okulwana lirina buli ekiri eryetaaga okulwana ate limalirivu okulwana ate lyambadde full combat yaalyo kati bano abali mu kkubo ly'obulokozi mubategedde kibali kakati bo tebambadde n'ebyokulwanyisa tebabirina kakati ate tebategedde be balina kulwana nabo olw'okuba beekuba bokka na bokka ensonga lwaki bano bayingira olumu ne bawaguza ne babakuba bubi nnyo nga bwe mbagambye kakati abalala babawamba nga balamu ne babatwala ng'era bw'olaba olutalo we lubeera ekirala okuddirako emabega bwe nali ntambula ne Yesu bino bye yaŋŋamba lwaki yaŋŋamba ebyo kubanga nali munakuwavu nnyo mu mutima gwange lwaki kubanga nali mulokole nga ndi mu kanisa nga mpeereza n'abalokole tuyimba n'abalokole tubeera n'abalokole naye bannange abantu banjogerangako ebigambo byesikoze byesiri ne bammenyanga nnyo omutima gwange abantu bampisanga bubi naye ng'ate balokole bempeereza nabo kwegamba olugambo nga lungi oli n'akuwayiza ekigambo nga kwegamba oli n'akukyawa nga nebyayogera tebiriyo ne bakuswaza n'ogibeera eki oba nkyogere ntya kwegamba omutima gwange nga baagufuula enziinaziina era nga mpulira ebiwundu ku mutima gwange naye ng'abaabinfumita balokole kati bwe ntyo bwe natuuka mu ggulu nalinga akomplayininga ewa Yesu yensonga lwaki yaŋŋamba bino bye ŋŋenda obbagamba ate era kubanga baali tebabikoze nze nzekka n'abalala bangi gye muli eyo be bakosezza yaŋŋamba nti abaana b'abantu bonna balimba naye Katonda yekka ye mwesigwa era n'aŋŋamba ekirala nti muwulire mwe enkomerero zonna ez'ensi mutunuulire Katonda ye mulokoke kubanga bw'ona otunulira omwana w'omuntu tosobola kumalako ekirala n'aŋŋamba ti omwana w'omuntu yenna takunakuwazanga kati ng'amaze okuŋŋamba ebyo yaŋŋamba nti kubanga si buli muntu gw'olaba mu kanisa timulokole si buli agamba nti Mukama yeebazibwe timulokole si buli gw'olaba nti ali awo omuweereza nti ddala yalokoka naye ye kubanga nabagambye mu ggulu waliyo oda era nabagambye mu ggulu ebintu biri mu departments oba mu bitongole kati ne ku nsi bwe bityo ekirala nga Yesu bwe yaŋŋamba nti eno abaana b'abantu ffe tutatuukiriza naye eryo eggulu ebintu likyabitwala nga bwe byali nga bwe kyali bwe kiri bwe kiriba bo tebakyusangamu oba gwe okikoze oba tokikoze ekyo tekikijjaawo kubeera nga bwe kiri ekyo olikyesangira mu ggulu naye nga kyo bwe kiri bwe kyali bwe kiri bwe kiriba tekirikyusibwa kitegeeza nti eri mu ggulu nga ku nsi ebintu nga bwe byali badde era bwe babitwala era kyekimu ne ku nsi ebintu oba abantu babatwalira mu department si okusinziira omuntu wayimiridde mu bulamu bwe alina department waali tewali ali awo nga talina mwagwa nga bw'olaba nti amakubo gali abiri obulamu n'okufa gw'osalawo olyokwata nga bw'olaba nti ebifo biri bibiri eggulu geyeena gw'osalawo olyokwata era bw'okikola bw'okifuna empeerayo gy'oligabana gy'okoze ku nsi gy'ogabanira ddala ate mu bujjuvu bwayo kitegeeza nti buli kyokola kolera ddala oba oyenda yendera ddala oba obba bbira ddala oba okyuka kyukira ddala oba olokoka lokokera ddala oba obeera mutukuvu beera mutuukirivu ddala era kolera ddala bw'oba okola kigambo kikolere ddala agabagabire ddala kino kyekiseera leero buli muntu kyakola akikolere ddala kubanga n'empeera zijjudde nnyo za ddala kakati era buli muntu ali mu department ye nga bwe ngenda obbagamba mu ggulu byo bwe biri kiriya nnyo wadde eno mu nsi olabanga akavuyo naye eri babitegeka bulungi nnyo
kakati kankugereze mu kanisa Yesu yangamba bw'ati nti abantu abo bali mu department C yali ategeeza ati nti bw'olaba omuntu ng'alina ky'akoze tegeera nti eyo ye department ye kati tonenya Katonda ku lw'omuntu lwaki kubanga Katonda kimukola bubi bwe mba nga nze nalokoka lwange nenzija mu kanisa naawe n'olokoka lulwo simanyi na gye wava ne tusanga nga tuyingidde mu kwaya emu nga tuyimba babiri n'enkunyiiza kati bw'oleka kwaya nze yagikuyitamu nze naalumwa nze gwe bali bibuuza obadde okolera nze oba nze nakulokola nakuyiirako omusaayi kati kituufu buli muntu ategeere eyamuyita akole ekyo ky'ateeka okukola kati Katonda ekyo kimunyiiza nnyo wadde nga nze nkukoze obubi naye naawe bw'onyiiga ennyo ate n'ova ne ku kituufu ky'oteeka okukola kati fembi tuba twenkanyankanya omusango ate gw'oba onsingako kubanga gwe totegedde kyakukola kitegeeza totegedde Katondawo kakati departments ze zino era Yesu yaŋŋamba nti mu kanisa mulimu departments esooka yeeno nti mulimu abantu abatalokokangako n'akatini nga n'eggulu teribamanyangako wadde sekendi embweti naye ate munnange nga n'abalala baweereza ng'era ku nsi kuno tubalabanga ab'amaanyi naye ng'eggulu teribamanyangako n'akatini era tebalokokangako eyo ye department esooka ey'okubiri yeeno kati kankugereze nga bwe najja wano ne mbuulira enjiri n'empita abantu okujja okulokoka okwo okulokoka eri buli muntu yenna eyalokoka kiri compulsory nti bakuwayo entandikwa ey'obutukuvu ya ddakiika 2 nga bwe kyawandiikibwa nti omuntu akkiriza n'omutima gwe okulokoka era ayatula n'akamwa ke okuweebwa obutuukirivu kati nakitegeera era nakiraba tekisosola tewaliwo wanjawulo wadde ow'amaanyi ennyo zeze ddakiika ziri compulsory eri buli omu nti buli aliyatula mu ddakiika ezo aweebwayo eddakiika 2 entandikwa ey'obutukuvu kitegeeza omuntu ne bw'aba ava wali nga abadde mutemu ng'ava kukwata jambiya n'atematema abantu 100,000 ngeza bugeza ne bw'aba ava kikola ekyo ku ddakiika eyo n'empisa abalokoka najja nga adduka nga bamugoba najja wano wendi ku ddakiika eyo n'ayatula obulokozi aba afunyeyo entandikwa nga kyentegeeza okwatula obulokozi ng'okitegeeza kiri ekirowoozo ekiconnectinga mu ggulu kubanga ekyo oba okitegeeza ng'ayatudde akitegeeza kubanga ne bali benkugambye aba department esooka nabo bayatula naye enjawulo ebaawo nti bo tebakitegeeza mu mitima munda okuva ku ntobo y'emitima kati bw'oyatula ng'okitegeeza oweebwayo entandikwa ya ddakiika 2 kati omubbi ono oba omutemu ono ne bwajja mu ddakiika ezo-2 ne bamukuba ng'amaze okwatula ne bamuttirawo agenderawo mu ggulu ku ddakiika eyo olw'eddakiika zo zino 2 bwe ziba nga bamuse tezinnaggwako naye bwe ziggwako obutukuvu oba oyina obwekolera obutukuvu n'obutuukirivu obutukuvu buno bwe bakuwa entandikwa ya ddakiika 2 bwe weeyongerayo ng'okola eby'obulokozi oyongerako ng'wabukula bwo bukula bukuzi naye obutuukirivu bakola bukole kitegeeza gwe bw'oba ng'oyatudde ne weebaayo entandikwa ya ddakiika 2 ne weeyongerayo ng'otambula nga bw'obadde otambula osigalako eddakiika 2 ziri ze baakuwaddeko ng'entandikwa era tebaddamu kumanyaako kati bangi nnyo department ey'okubiri awo we bagwa baweebwako entandikwa ya ddakiika 2 we baakoma okubamanya era kati tebaddangamu kubamanyaako n'akatuli bali mu kanisa basaatuuka eyo ye department ey'okubiri ey'okusatu yeeno era bano Yesu yaŋŋamba nti eyeekola nnyo esse bangi ezikiriza bangi eziyiza bangi ezizaayo bangi egeyeena ng'abo beeba olugambo mu kanisa Yesu n'aŋŋamba nti ddayo ku nsi bagambe nti nkooye olugambo kubanga alunyoose ng'ekikoomi ekinene ekyaka emisana n'ekiro nga kituuse mu maaso gange emisana n'ekiro genda obagambe nkooye olugambo eyo ye department ey'okusatu ey'okuna be bano
baayatula obulokozi ne baleka byonna ku lwa Mukama ne bawaayo ebyabwe ku lwa Mukama babonyebonye nnyo ku lwa Mukama balabye bingi ku lwa Mukama beerekereza bingi ku lwa Mukama naye ng'ekibi tebategedde ekiseera kya Mukama so ng'era tebasinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Abo be bookuna. Abookutaano be bano baaleka byonna ku lwa Mukama bawaayo byonna ku lwa Mukama babonyebonye nnyo ku lwa Mukama era boogera nti balindirira Mukama naye nga tebategedde ekiseera kya Mukama era nga bajjudde okutya n'okweraliikirira eby'ensi n'emitawaana gy'ensi eno ekyo ne kigenda nga kibasembezaayo wala nnyo okuva mu kubeerawo kwa Mukama ne bamaliriza nga bali confused. Yesu bagamba balindiridde Yesu naye ne Yesu gwe balindiridde tebamutegeera n'omwoyo omutukuvu tebamutegeera n'ekiseera kya Mukama tebakitegeera bo balowooza mbu wakyaliyo ekiseera ekirala weewaawo ng'ate kyatuuka dda. Kati abo be bookutaano era nalaba ebintu bingi nnyo mu kanisa departments nyingi nnyo era buli omu agwa wawe naye gyagwa omulabira ku bikolwa bye n'otegeera nti oyo ye department ye. Kati mulekeraawo okwesitala ku bantu mutunuulire Katonda mulokoke kyekiseera buli omu okumanya Katonda we n'okusalawo ani gw'oneesiga kubanga abantu bali mu kavuyo era nga bwe tutambula ne Yesu waliwo we twagenda ng'abantu bali mu kusaba okw'ekiro era waliwo okugamba abantu abeewuunyisa nga banyiiza naye ng'ate bali mu kkanisa era Yesu bagamba n'agamba kati banaani ayo abagamba okujjamu okulinnyiriranga ennyumba yange n'empya zange nga bagenda bakoonakona bannaabwe byonna byekigenda mu maaso Katonda akiraba totya teweeraliikirira nywera ojja kumalako tugende mu maaso okutuusa we tutuuka mu ggulu temuggwamu maanyi leka buli omu anoonye ekyambalo kye gye yakisuula nga Bayibuli bw'egamba nti kyekiseera okuddayo mu masaŋŋanzira buli omu anoonye ekkubo eryasooka atambulire mu kkubo ery'emirembe buli omu anoonye ekkubo eryasooka buli omu anoonye we yagwa agolokoke nate. Kati ekiseera eky'okugamba nalokoka emyaka 4 tekikyakola ebyo byonna nziina tonyumya ekiseera kati bala nalaba abantu nga bagamba twalokoka emyaka 4 naye nga mu myaka 4 tabeerangako omutukuvu wadde eddakiika 2 kitegeeza tabangako talokokangako nakatini neggulu terimumanyangako. Kati abalala n'agamba nze nakalokoka neebaza Mukama bakiweera n'obujulizi mukwatibwe ku nsenyi tuswala mu ggulu tebiriiyo ebyo bye mukola n'owo obujulizi maze emyaka 10 nga ndi mulokole neebaza Mukama mu myaka 10 obaddemu mutuukirivu eddakiika mmeka ezo eddakiika z'obaddemu obutuukirivu kyekikulu eggulu kyeribala. Kankomaawo naye mmanyi mutegedde Mukama abawe nnyo omukisa muli ba mukisa mmwe kubanga mubiwulidde naye ate muli ku kizibu kubanga mubiwulidde bwe mutali bikola. Mukama abawe omukisa. Bye. Kati kanjogereko ku paati y'abayimbi oba ku buweereza obw'enjawulo. Obuweereza abantu bagenda ne bagamba nti abasumba bannabbi abatume ababuulizi ne batica oba kyekimu nti obwo bwe buweereza obuliwo era buli muntu akolamu bw'ati awo weyenyiga. Nedda si buli muntu nti bamuyitira ekyo buli muntu alina omulimu gwe ogw'enjawulo. Kati nno mwe mutamanyi nti waliwo n'abaaweebwa emirimu gino egya bulijjo ng'okukola mu ofiisi nga ogwo gwe mulimu gwe ogwawandiikibwa mu fayiro ye nti bw'alikula alisoma byonna ne biteekebwamu nti omwaka bwe gulituuka alimala abalimutikkira alifuna omulimu mu kitongole w'ekiti. Kati alibeera ng'ayamba ekkanisa ng'aleetanga ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo ennyumba ya Mukama ebeeremu emmere nga bwe kyawandiikibwa oba abasumba ba Mukama baleme okubonaabona n'obwavu. Kati ng'ogwo gwe mulimu gwe mu fayiro ye kyekyamuteekebwako nga ne bw'aligenda n'akwata millions
naziwaayo bagende babuulire emyoyo 10 okulokoka nga taleese wano mu kanisa mu nyumba ya Mukama awo aliba talina kyakoze aliba akoze ebikolwa ebirungi nga nze bye nakolanga naye ng'omulimu gwe bali gumubuuza kakati obwo nabwo buweereza abantu abamu bali mu ebyo waliwo abaaweebwa obusuubuzi kati nga mu busuubuzi obwo ojja bukola Mukama akuweeremu omukisa naye oleetenga ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo n'okuyambanga omulimu gwa Mukama ng'okuzimba ng'abeetaaga ng'okugenda mu njiri n'ebirala ng'oyo kyekifo kye kye baamuteekamu nga ye tebaamuyitira busumba naye kaakati ekkanisa ng'eri mu kavuyo ng'abasumba be basuubuzi abasuubuzi be basumba abaakolebwa okuleetanga ebimu eby'ekkumi abakola mu ofiisi oba abasomesa be batisha kwegamba akavuyo kakati abantu bamanyi nti okuweereza kwe kubeera mu bifo bwe bityo ng'abasumba abayimbi ekisookera ddala nze saalabayo muntu mu fayiro zonna ze nakebera saalabayo n'omu nga yazaalibwa kuyimba naye okuyimba nakiraba nga kibalirwa mu birabo ekisookera ddala kye nalaba nti buli muntu yenna avunaanyizibwa okuyimba n'emiddo giyimba n'obuuka buyimba n'emiti giyimba n'ebimuli bisinza n'abagambye buli ekiri mu ggulu kivuunama kisinza buli kitonde n'eno ku nsi nze nali mu ggulu ng'omuddo tuguwulira bwe guyimusa ettendo lyagwo nga lisinza Katonda n'obunyonyi n'eppusi yogera ne kamunyeera kasinza mu ddoboozi eriwulikika nga lino lyenjogera lwakuba wano ku nsi temugawulira buli kitonde kyonna kivunaanyizibwa okusinza n'okuyimba kati obwo buvunaanyizibwa bwa buli muntu okuyimba naye bw'obanga osazeewo okubeera omuyimbi ng'ekirabo kyo ng'omwoyo omutukuvu wagaba ng'okifunye tekitegeeza nti ogwo gwe mulimu gwo nze saalabayo fayiro ng'ewandiikiddwamu omulimu nti kuyimba naye nalabamu emirimu emirala ng'egyo gyengezezaako bagamba nga abayambi waliwo abaateekebwa mu kanisa nga bo bakuyamba nga buli alina ennaku gw'olina omuyamba adaaga atalina wasula kwegamba ovunaanyizibwa ku bantu bwe batyo waliwo abaaweebwa kwegamba nga ye alina kwagala n'asanga ng'omuntu azze mu kanisa ng'abadde agenda kwetuga oba omutima gwe nga gulina ebizibu kati ono n'ayitawo buyisi n'amusekeramu busekezi omuntu ono n'addamu essuubi ly'obulamu n'atandikira okumanya nti nange wali yanfaako n'addayo n'akola obulokozi obw'emyaka egiddako paka waali wangula ensi ako kokka akaseko k'omuwadde waliwo abaaweebwa ekyo waliwo abaaweebwa okulambula okuyamba n'ebirala lowoozaako buli kantu waliwo buli muntu eyateekebwawo okakola tandikira ku muntu ayera ekkanisa waliwo abaateekebwawo okujeera waliwo abaateekebwawo okugenda ebweru banoonyenga emyoyo naye ng'ate beesibye mu kwera ekkanisa kati abo nabo balisangayo emirimu gyabwe ate abaateekebwawo okugenda ebweru banoonye emyoyo ng'ate beefudde basumba kati nga abo nno abeefuula abasumba nga tebaali basumba ekkanisa eyo eba nzibu nnyo kubanga jjukira omusumba abeera n'omutima gw'endiga ate era aba muzadde kati bw'olaba omusumba nga amenya ebyo oyo aba ayimiridde wakyamu ateekwa okunoonya ekifo kye ayimirirewo kati osanga nga ababuulizi b'enjiri abaaligenza ebweru ne banoonya emyoyo ne bagireeta mu kkanisa ne baddayo ne banoonya emirala omusumba ono n'awumbawumba ng'omuzadde n'abakuza ate nga be kwegamba kavuyo buli omu tayimiridde mu kifo kye buli muntu ali mu kifo kye ate nno kambabuulire kitwala amaanyi okuyimirira naawo w'oteekwa okuyimirira kubanga nalaba ng'abalala bayimidde mu bifo byabwe naye ng'abalala bakutte ebiti oba emiggo oba obutayimbwa nga babakuba nga babasika eno n'eri naye kitwala okusimba amagulu eno n'eri n'onywera kwegamba okusinziira okuyimirira mu kifo kyo kitwala amaanyi kubanga eno nga bakuba eno bakona eno naye kyabuvunaanyizibwa ggwe okulwana okulaba ng'oyimiridde mu kifo kyo si byakuseeyeeya kitwala amaanyi okuyimirira mu kifo kyo n'ebirala bingi okuva kwayera ayoza ttooyi buli omu kyakola bw'abanga ayimiridde mu kifo kye bw'atyo bwalibalirwa empeera ye era balimuwe engule okusinziira nga bw'akoze omulimu gwe ekirala buli muntu agenda kubuuzibwa ku buli kigambo kye yayogera na buli
n'abagambye ebigambo gye biri ebirowoozo gye biri obwama gye buli na buli kintu kyonna kye wali okoze ku nsi ogenda kisangayo. Fuba nnyo okukola obulungi osobole okusangayo obulungi oleme okusangayo obubi. Mukama omusanyira enamba yange eri